Nzewa so Emmanuel, Twin Arrows Constructions, kuziro musanvu, mnana mnana, chinana mnana, sanvu mchenda mutano, ekola kubia kuzimba. Nzewa Peter Wasu wa Emmanuel Ngabuli Jo, kutu kwa taganiza, Facebook, kwa indige nuleke page yeyo. Njaga la tuogeleko ku omugenzi Major Jeno Kasirye Gwanga, mnama je, atuvude kumaso, unakorwa lero, ngenakuzo mwezi, muenda. Aba singa mubade muri la Kasirye, Major Jeno Kasirye Gwanga yani. Yani amanyage yazalibwa wa ebintu badda bidukanya atya lwachi Kasirye Gwanga ye Kasirye Gwanga currently ensigo badde yogerako lwachi atibwa lwachi ensemwa respect lwachi abadde yogerwako nyo Meja Jeno Kasirye Gwanga ne byafa bibigamba nti yazalibwa enakuzomezi ziliko ne yazalibwa mu 1952 era wafiride afudde lero enakuzomezi 10 enakuzomezi 9 omwezi ogwo mukaga kuna ku lwabazira emyaka nkaga munana sofa joje jimwogerwako kubanga jabadalina omusajja ono yazalibwa mu district ye Mubende era nga tata wakasire Gwanga yali musajja muyizi e hunter atenga musajja mulimi nnyo Kasirye Gwanga ono yasoma era ebitabo yabisomera ddala ku Kataka Primary School gye yatandikira bwatyo n'amaliriza ku Kibuli Secondary School we yakoma mu senior 4 Musinia 4 oluvanyuma na joininga amaje ke Gwanga mu 1972 ebiseera ebyo Idi Amin Dada president yali akamala okuwamba president Obote so Kasirye Gwanga oyayingirira amajenga Idi Amin yakafunge Gwanga lino omwaka gumu era bwatyo Kasirye Gwanga bamuteka ku side eyeri mu West Nile region side zomu Arua eyo yayingirira jebamuteka okufuula ne bamufuula map reader asomera abantu map nadala mu amaje manyi mu ntalo ekigambo map bakikozesa nnyo so yafuuka musomi wa map mu biseera bebeera nga yakayingira amaje oluvanyuma n'asavinga okuva mu ogwo mwaka gwa 1972 tugenda okuyingira 1978 ng'alinyisiddwa eddaala ng'afuuse artillery officer mu maje g'eggwanga lino era oluvanyuma n'alinnya n'afuuka staff sergeant yoyo mkulu Major Jeno Kasirye Gwanga. Then ebiseera ebyo mu 1978 ebiseera Tanzania we yalumbira Uganda okuinvading okujjako government ya Idi Amin Dada. Kasirye Gwanga yomu kwabo abakwatibwa ne batwalibwa e Tanzania ngaba prisoners of war mubategeera abantu abakwatiddwa mu lutalo yomu kwabo abaalugwa mu bambi ne bamulya ne bamutwala e Tanzania era n'abeerayo ebbanga lyabeerayo okutuuka mu 1988 President Bina Issa bwe ya negotiating ne government ya Tanzania ne babagamba mutukomereze ba prisoners of war be mwali mukutte ku mulembe nga Idi Amin awambibwa mujukire bisere ebyo bwe gutyo bwe batolva nyuma Kasirye Gwanga yasobola kubanga akomezebwawo kuno era bwakomezebwawo ne babatereka kaawo government ne bisoke bakuma kuma then oluvanyuma mu 1988 mugumu bwatu yali released oba yatebwa Bwatebwa waita akasera katono nnyo a government nerumbi bwe yali eriko mbiseera ebyo era nga muganda we amanyikiddwa ng'omugenzi James Kasirye eyali pilot w'ennyonyi lieutenant yattibwa bwatibwa kino ekintu kyanyiiza nnyo omugenzi Kasirye Gwanga kwe kusalawo n'agamba nina okugenda mu nsiko njoininge President Museveni tulwana olutalo luno nsobola okubanga maybe he revenges towards the death of his brother bwatyo yasalawo n'agenda mu lutalo olwolwomukunda kinana mwemu oluvannyuma lw'okuttibwa kwa muganda we yali munamaje muganda wono yattibwa ng'abuuzibwa Kasirye wali wabula teyasobola kumuwaayo omutima gwa Sseruganda brother we gwe yalaga n'atasobola kumuwaayo eri abaali bamuwenja okumusanjaga bwatyo bwamutereka bwamukuuma namprotectinga ye nattibwa muganda we yattibwa then oluvannyuma Kasirye n'agamba kyasobola okukolera muganda wange kiri kimu kugenda kulwanyisa government ni yabali yoliomi esanyiza omuganda wange era ye kyamutwala mu nsiko ekisooka main intention ye ng'omuntu Kasirye Gwanga n'okujoininga President Museveni kwali kulwanirira kitiibwa kya muganda we oba kukola revenge ku lwa muganda wa James lieutenant eyali yafa ebiseera ebyo eyattibwa then oluvannyuma Kasirye Gwanga basobola okubanga munnange otalo baluwangula by 1986 mutego tola President Museveni y'omu ku basajja abaganda abaakuba emmundu wansi w'enjuba wano abaadumira ebikoketo eby'enjawulo okuva eddala ku Black Sea Kahamba eri emubende
okutuuka eruwero nabuli buli NRA government weyakuba emundu under the guidance of President Museveni kasire gwanga yo mukwabu abakuba emundu okwe kutulowe kutuzi to make sure that government ya NRM eja kubuyinza era oluvanyuma bwato yayingira government ya Museveni nalengo kubanga ajisavinga okuva mu 1986 webawambira okutuuka 2005 makati yao ya savinga nga chairman wa Mubende district era bingi byakolera abe Mubende nabategekera obulamu balimu currently omukulu ndaye akola konga director owa UPDF stores manyi stores za UPDF zoziwa zitereka ebimu ku bintu ebikozesebwa nge mundu nebirala mmere nebirala byonna yomuku bali badumira ekintu ekyo ekyokubanga kikwasaganya bwacho oluvanyuma yalinyisibwa eddala nava ku ddala lyowa brigadier natekebwa ku ddala lyowa major general ono bambi yawebwa ko omukisa awumula maje naga omula muko miezi 3 tina mana akomona agamanti yewa maje alifira mu maje tali gavamu ya omugenzi kasite gwanga ngo omuntu alese ebyafayo bingi nyo mujukire mabega kawo yatabukire takeri ali mujje mu mbera nakuma grade omuliro juzi wano bakozi ba kasani kusasira ba munyiza na kupemono kaya kwa masasi. Yashikira. Yemu kubasajja abade bakwate emboko nayita mukabuga kemitiana ngagenda akuba ababaganya okuteeka ebiragiro bya government mu mteko. Juzi mwamulirano ebamukwata nga ensonga ezimukwasiza za kugana aba police abamaji abamukuma kagamati yasolo kwe ku maine mbwaze ne mmundu ze ezolo kwanga zimulabiri ateeta agabana maji bajja kumushiga corona. According to the inside story I got from one of the daughters Yanga Makoti is a very loving dad. Chibadwa singo mujukirako bamwagala nga tata. Abadde musajja mukambwe kunguru na yembu yomuku basajja abadde bagala nyu family zaabwe. Era nga kuwana be asobola okulwa notalo to the last hour. Che singo bamanyako nga family babadde bagala nyembwa. Bagala nyembwa chovola bane motoka embadde muli mwembwa nga tevaamu. Era inafuna ko mukisa nango kuba chaliyako. Che nasoko kulaba mmaka wali embwa. Omuku bawalabe aina dog. Bagala nyembwe yanga mantibwe wabwe mbwa bulamu bwabwe ezimu ku best friends bwabwe so fa bade nabana abamwe bali muno mchuga abamu tebalimu nenga of course olwebyo kwenda nebirala olaba tebali nyo open mu community okuja kufa watano fetu batu bamanyi so that is it abade musajja wa family ngali na mchala na abana be abade musajja yakola aline takereweza yi kazi bibiri ku side zeyo ebusuju ne mukono Yonali na yo Camp David mujimanyi aline bizimbe benja lo byabada zimbye alina sente ku account za aliseko ebintu bingi nyo kasire gwanga omugenzi byakoze era byakoze byalesenga byabyafayo era alijukirwa olwa mutima gwe moyo gwe gwanga gwabada aline eri ensiye yomuku basajja bade bagale nyo enseno nokusinga choloza ngabwe kituka ku choko agale ensiye ebirabiso kakunda kubali tujja kudamu masoka otuiteko mudame eliyalika ya tudiyo mtulitemeteme okusina kubere lobe dame lyo byo nebi ko ebyawandikibwa obabi bibiriko bakubona ko tinga mwecho nchimunti yali ya saba omulambo gwe obabi sigali dame byokewe tebiziki bwanga katulinda tulabe oba edame lyo lina solo ko applyinga muche ya saba nze waso Emmanuel tujja kuwa tuongera kuba wa updates ku yo nebi nagenda maso nente kateka yo nanga bwe nebera nenga kitalo nyo eri mikwano ja family kitalo nyo eri mukwano gwange kitalo ddala kitalo nnyo.